Mpikirirako. Bakuyita ani? Maron. Ani? Maron. Abazadde mutuma amannya amazibu ennyo. Waliwo erinnya lya Yozefu, amannya amangu ngaago. Bakuyita ani? Maron. Ate eddala? Aziz. Oli musiraamu? Iye. Assalaamu alaikum. Alaikum salam. Wazze naaniwa? Imam. Kati anayiga simanyi na binayogera. Kale osoma kyakumeka? Kyamukaaga. What is your name? Tudde mu Luzungu. Nsumulule! Ah, nsumulule! What is your name? My name is Aziz Maron. Which school? Ai namwe mundeke. Which school? Victorious. Tolaba omwana abimanyi, mukubireko mu ngalo. Which class? Primary 6. How many years? 13. What is your name? Mama tambuloke. Webale nnyo baby. Oyo omwana mukubire engalo ez'amaanyi. Bangi bagamba nti amazina n'antuma omulaba yeefumula mu kuzina amazina muzibu. Naye mu kisaawe bimulema teri yali angezezzaako. Mu kisaawe nga binnema bitya nga nnyingidde mu bingi. Buli lw'oyingira mu kisaawe kitegeeza nti ono opponent wo olina okufuba nti naawe omuteekako gaadi aleme kusinga. Wallayi nange kolo neefunya. Nendaba nga nange mulingi mbeera waaki. Waakiri amazina bagande masukuba w'enduulu. Walalala mbanga bayizi. Walalala kuba mu nsonda kuba mu mbirizi kuba mu laba nno. Nyabo! Kozi mulimu abaana. Eno show ya family show. Okay, kanfundikire. Nveeyo. Kati oningizaako ki n'akatuuka. S'abantu bali musiwe bansoberera. Obwedda abaluddewo bo nga tobagobaana. Nze yakajja. Siru bwani oba? Bubere bwani? Mwajjajja wajjajjaawe. Mwebale kujja amanya n'eddoboozi nannyinizo nga bulijjo. Abatudde ababiri babiri ekyo kyakabi kirungi nnyo, naye ng'abakyala mulina okufuba okuyiga amazina ag'enjawulo. Omwami wo leka kumukaddiyiza mukwano. Abakyala basinga ffe tukaddiya omukwano. Mubeera ne bi-stress bye mubeera nabyo. Mulina essente z'ekikazi mwakigula ne oba mwakipangisa wakibeera mu nju tekivaawo. Buli olugira ssente z'ekikazi, ssente z'ekikazi, ssente z'ekikazi. Mulimba omukwano lujja okukoma ogukaddiya manya laavu egenze. Basire kweni gye bali bo banoonya baami bafumbo kati kubanga nabo balimu akawogo. Olw'ensonga gwe bonna oddirira ogamba kimu ate biri biveeko. Abaami abakyala mbagamba nti omukwano togukaddiya baako by'omanyiza bbaawo. Nti omwami bw'akomawo bagiyita peeke piigi. Bino byakomba ku ttama biyita batya? Peeke. Ye neesibako kyakika nkiveeko kuba sitenda kikola. Oba ekyo kikulemye waakiri mukube ka kiisi. Oba kikulemye muggyemu essaati omwambulemu omugambe mune taata lwadagada kulikayo ssebo. Ate era erinnya ery'abaana liveeko. Ekimuyisa taata Galabuzi kye kyaki. Erinnya lyeggwanvu ng'ettabbu lya kika. Ky'ova olaba nti ŋŋamba nti abakyala mubeeko bye mumanyiza abaami bammwe. Ky'ova olaba abaami baffe mukoze kyamaanyi bayigiriza omwenge, okuyiga emipiira, okuyiga ludo puulu. Abeera eyo n'asobola okutwalirizaako obudde. Olwansonga eka teri kirungi, teri kinyuma. Bw'otuuka ewaka n'oggyayo akapale k'omwana kawunya omusulo n'okassa ku mutwe. Nadda n'omuhaaga nga wenna owunya olukalikali, owunya olukikiki, oluninkinininkini. Feeling ne zigendera. So tukugamba omukyala onyuse naabako ng'obudde bukyali, weekuba obuwoowo. Kapawuda naye omwami ayagala okukulabako ng'onyirira ewaka. Naye abakyala bafumbo munyirira mugenda kukola. Omumwa olina munene oganye ogusigako lipusitiiki ogubuzeebuze. Gukendeereko okwo gubula. Eriiso wadde teriwakula bulungi naye liteekako buno buwanja libulebulemu omwami agambe nti mama liita ogenda kukola nti nva kukola nkomyewo nkulinze nga nawe olabika bulungi. Naye abakyala bali mu zaakede baweereza emmere, baweereza obutunda, babasinga okunyirira ewaka. Abaana banyirira, omusajja n'abeera ewaka ng'akutunulirako ng'alowooza omuwala yamuweereza ekyemisana, nga yamulabye entumbwe amuwase. Ate nno munnange ebyembi nga binajja, atuukayo butuusi n'alaba nga buli kimu kiriya, nga gwe wa maama w'abaana teri. Sibalimba abakyala, mwefeeko, munyiririreko ewaka, si ku mulimu kwokka, n'ewaka mukole eki? Munyirire. Omwami wo tekigaana mujja mu ngatto ng'akomyewo ewaka. Wangi nnyabo. Tosobola kujja mu balongatto? Balo tosobola mujja eno omugamba kulikayo bebi n'omugyamu sookisi n'engatto? Temusobola bamaama? Mwakoowa? Munobe mudde ewammwe. Mukola ki mu bufumbo mmwe abakoowu? Omuntu omukoowu yabeera mu nnyumba yo nga yeyeepangisiza nakyeyombekedde. Munobe muve mu basajja. Kyova olaba bannammwe ababeera ku midaala ne beerenga basinga buli kimu. Balina buli kimu okusinga mu abakyala abafumbo. Mwe muwoza nze nakoowa, oyo namumanyiira, n'ekyenyi temukyakimwa. Ekyenyi ekyo tekikyameebwa abakyala. Nnyabo! Tuli luddawa? Nsumulula? Kozi mulimu abaana ye bannange. Endabye ennaku. Temutulekanga olumu oba bwamaliyaki? Munsonyiwe kamale okwekuŋŋaanya. Abaana mubatwaleko eri bagule ku biberenge bannadda. Mpulira nze n'omumwa gunsiiwa. Njagala kusumulula naye banna. Nsumulula? Eno yegamba, eno tegamba kusumulula. Kanfundikire. Oba mbyogere mu luzungu? Abagamba mbyogere mu luzungu muwanike emikono. Abooluganda muluwa? Abooluswayiri muluwa? Oba ŋŋende bugenzi naye ndowooza ka ŋŋende. Mbeerewo. Nange era mbadde mbyagala. Sirina kye ndaga. Can you imagine okimanyi? Ogamba kunsasula zokolera wano ssente nze ebyobwerere byakoma. Maama wange no yafuba okumpeera, atandikira mu kyakuna ne mmalira mu kyokutaano. Naye bwe mba nyweddemu neebaza Mukama, oluzungu ndumanyi lujja. Nga waliwo eddenzi? Ogenda kulya nga ntandise. Anyway, bayiza. In case kale luli nali nzija munene. But are you seeing okimanyi nti nno mbadde simanyi. Kwegamba obuntu bw'otyo ogenda okulaba nga bujja. Ate mu kazannyo tulina bwe twakoppa nti mwe abazungu mulina butono. Naawe olumala okulanya taata ndabira wansanyusa okulaba. Ssaabasajja Kabaka wange ali n'abagereka agerekera oya come on. Ogenda okulaba naawe oyo okakoze eki? Okataddemuuko. Kwegamba ebintu by'oluzungu bitono ky'ova olaba byangu bya kukwata. Kubanga oli agenda agamba alo Layira bw'omala bw'oba omaliza by'okola nkwagala onfulashingako nti ye. Oli n'akuba alo jasi ogenze emmanju bw'omala fulashinga ekintu kimu ne kitegeeza ebintu bibiri. Abazungu baba abaaki? Kati n'olwekyo ebintu by'Oluganda bye bisinga okunyuma nkyali ku bakyala. Abakyala mulekeraawo okugwa emigogo mu bisaawe. Ebigogo. Bwe mubeera mu kiseera abaana ekyo kankireke. Ate ndikikola ntya ng'abaana bandi mu maaso bandaba, be bakutte n'amasimu be balikodinga. Mwe mulowooza eyange ewoma buwomi tezaala? Simanyi n'ekyo njogedde kinene. Naye kano akaana ka luzungu nnyo ndowooza tekamanyi na Luganda. Oyinza okwogerera awo ettako ne kagenda kalyogera eka. Olaba bikasese. Musule bulungi.